Omukago gwa mawanga ga Afrika ogwa African Union gwongezaayo kulonda kwa nagu kulira okutuusa nga 28 January 2017. Kino kiddiridde ababadde besimbye okubwa ssentebe omuli Agapito Mbamo Kuyu okuva Equatorial Guinea, Pelonomi Venson Moitoyi okuva Botswana ne Specioza Wandera Kazibwe okuva wano ku butaka obutatuukagana na bitundu 2/3 ku bululu obwetaagisa eryoyo yenna abayagala okulondebwa ku kifo kino. Mu kulonda okusoose omukungu okuva Botswana yasinze n'obululu 16 n'addirirwa owa Equatorial Guinea n'obululu 12 ate Specioza Wandera Kazibwe okuva wano mu Uganda n'asembayo n'obululu 11. Wabula ababaka okuva mu Paalamenti Benyamivu olw'omukiise okuva mu Uganda Specioza Wandera Kazibwe obutayitamu ku mirundi gyonna 3 egirondeddwa naye bategeezezza nti bakugenda maaso ne kakuyegewo okumunoonyeza obululu mu bitundu bya Afrika byonna osanga nayitamu mu kulonda okugenda okuddibwamu. Kya bwennyamivu nnyo okulaba nti kandidate waffe gwe tubadde tusindise mu African Union ne banne babadde avuganya nabo abakulembeze b'ekibiina kyaffe kya African Union bwe babitunuddemu ne basanga nti ye ne banne kye badde bamwagalamu si kye basanzeemu. Tukyalina kandidate y'omu era ndowooza tewali nsonga lwaki tukyusaamu. Abantu batono nnyo be tuyina mu Uganda wano abayina ebisaanyizo by'oyinza okugaa nti oyinza obegeraageranya n'ebya mukyala Kazibwe. Okusookera ddala mukyala dokita alina obumanyirivu bungi nnyo mu byobufuzi. Region ya Africa bingi byagikoledde nga vice president, si mupya mu kifo ekyo. Spain tewedde sikugamba nti bagaddewo nti Kazibwe tayiseemu kuba babyongezezzaayo mu maaso. Ndowooza bakandidates abalala bajja kuyingira naye nga tukyalina essuubi. Tusuubira nti gye bujja tujja kwongera kuteeseganya n'aba West Africa tusobole okufuna kandidate anayitamu. Akelo Lucy omubaka omukyala owa district ya Amuru ategeezezza nti kino kibe kyakulabirako eri Uganda olulala bwe baba basindika omuntu okubakiikira mu bifo ebikulu ng'ekyo banoonyeyo atalina nziro era ng'alina ebisaanyizo ebimala. This teaches us a very big lesson that the next time that we're sending our candidate as a country we need to send somebody with the right credential, the person who will pass or her tenure as a leader, either as a vice president or as a minister, and all the bad things. And it was really unfortunate. I am very sure those actually played against her. Ku nkomerero ya sabbiiti ewedde amawanga g'omubuvanjuba bwa Africa ageegatira mukago gwa ECOWAS gasaba okulonda kuno okwongezebweyo okutuusa omwaka ogujja era nga kigambibwa nti ku mulundi guno tebeetabye mu kulonda kuno ekiremesezza abeesimbyo okufuna ebitundu 2/3 ebiba byetaagisa. Ku Rock Kingdom TV Nasaka Joweria ne Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.